Mwasiza mutia mjewa like jariro. Mbala msa kwa leisha mzeti singa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Salina Sif. Mwebali nyo kubanga mugo wili mkutugunuguwe gana lifestyle. Kakati, mchala wa Alan Sewanyana. Asabio mulambo kwa Sewanyana. Agambi bitongo libi kumadembe. Nti mumpo mulambo kwa bawa angi wawaya fa. Wawa mulamu. Era mumumpe oba mumutwali mu mbuga za mateeka vunani wabula sijja kubeera wano nga simanyi kigenda maaso songa tena abantu bekalakasizza mu ggwanga erya America era bagenze ku ofiisi za UN nga bagamba nti mutuufu President Yoweri Kaguta Museveni engeri atufuzeemu atyobodde nnyo eddembe ly'obuntu n'ebirala bingi bagwani abawagidde agambye nti mwongere n'amaanyi mu struggle ebintu tujja kuba nga tempozi tubigusa mu kaseera kano. Mumanyi bulungi nye bigenda maso. Omubaka Alan Sewanyana ku certain positive Muhammad Segirinya abagenda maso n'okubanga bakwatibwa akunsonga ezigambibwa nti betaba mu kutirimbula abantu n'okutematema abantu e Masaka oba nti bali mu bijambia ebyali e Masaka n'okubanga tempozi era kigambibwa nti bano batuju n'okugezaako era okuba nti munaye bavujjirira abatuju kwegamba emisango egibavunaanibwa gyegyo. Bacha ali mukomera ekigo njogera ku Muhammad Segirinya akyali mukomera ekigo wabulanga mu kaseera kano yombaka Alan Sewanyana tamanyiddwa gyali jukira nti wano basibirwa kigo era bwe batuka okubanga bawewa bail Muhammad Segirinya ye munange bebaga amanti bebamuyimirira olwokuba nti abamu tebaaliwo okwali ombaka zake ngali mu ggwanga lya America mu kaseera kano akigambibwa nti yali tasobola kubanga yeeyimirirwa olw'embeera ey'okuba nti yali taliiwo muntu nga tebasobola kukkiriza kweyimirirwa kwe kubanga be baali bafuddeyo kubanga omweyimirira ye ne bamulekayo mu kkomera n'asigalirayo ddala n'okutuusa olunaku olwaleero. Alan Sewanyana olw'okuba nti ababe baali bamuyimiridde baaliwo okwa Ibrahim Ssemujju ng'anda kosa n'abalala bo munaye baamukkiriza ateebwe ave mu kkomera ery'ekigo era bw'atyo we yali avaayo ng'afulumye gate ate emmotoka yamwekiikirira maaso eya drone nebanga yamuwamba obanga yamuggyawo. N'obukambwe obw'amaanyi ennyo ennyo era munaye okuva olwo tamanyiddwa wajali tamanyiddwa waje yatwalibwa tamanyiddwa mayitirege mu kaseera kano kakati nno wekiba bwe kityo abantu ab'enjawulo okuli aba National Unity Platform bannabyafuzi ab'enjawulo ku certain pozi bambi famire ye nga bakulembeddwa mu mukyala we nga mukyala we amanya ge Lydia Namata yasabye ebitongole bikuumaddembe yasabye abantu abatwala Alan Sewanyana n'agamba nti bannange waba omwami wange mulamu mumutwale mu mbuga z'amateeka tumanye nti mumuvunaana omusango gwe guti nti oba yakola kino ne kino kale waakiri mumutulageeko tumanye nti munaye Alan Sewanyana gy'ali naye waba mufunga ddala mutuufu oba mwamukwata ne mumuto oba yalwala n'afa oba yafuna accident n'afa nti n'omulambo mugutuwe tumanye nti munaye omwami yafa wuno era ebigambo byadde mutuufu binakuwaza n'agamba nti munda genda ni manye nti omwami wange yafa abaana asigadde bakuzanzika kale ebigambo bikwata ku mutima obanga nawe oli muzadde nga ddala kituufu omanyi okuza abaana kyeki asobola okubanga tempozi okwatibwako n'okwatibwamu ekisa naye munange baba ina Alan Sewanyana tebibakwatako ebyo oba bosi bazadde ekyo nange simanyi naye mu mbeera eyo bambi Lydia Namata yalaajanye n'akuba amavi ku ttaka n'akulukusa amaziga amangi ennyo agamba mumpe omulambo gwa bba wange guba gwe guliyo naye waba mulamu era naffe mumutulage tumanye nti bannayo omwami akyali mulamu kale no gye miranga egiri wa mukyala wa Alan Sewanyana ne baganda be ku certain pozi n'abaana siboka n'abantu abamulonda n'abantu ab'enjawulo bagamba mutulage omuntu waffe gyali tumanye kiki ekigenda maaso n'okubanga tempozi kimuvunaana kakati nno jjukira nti gye buvuddeko ebitongole eby'enjawulo byavaayo n'okuli ekyamagye nga bagamba nti omukulu Sewanyana ali kireka era bw'atyo okusinziira ku baloya be Erias Lukwago ku Sanation Marine batugambye nti bagenze kireka tebaamukubyeko kyamulubalekega tebaamulabyeko ne kiraga nti kakati ate obaolyawo bino leka biwanvye era bo ne bagamba nti bagenda mu kkooti kugamba munaye oba bateekeyo okwemulugunya okw'omuntu waabwe nti munaye talabikako waba ayina emisango bamuleete mu kkooti ennaku ezimukwatibwa omuntu nga tawoza zaayitako dda kakati bagamba kiki ekigenda maaso obutali bwenkanya mu nsi
burekanga bweyongedde era okusinza ku bigambo bya Elias Lukwago yagambye nti mutuufu gavumenti eno eraga nti efugira ku bwenkanya era okukwatisa amateeka webanga yevoola nga yeegaana okukolera ku mateeka neegaana nezimula ne kkooti zaayo zennyini tegeeza nti ebintu bitabuse era byatabuka dda kale ne munnaye byebyo ebiri awo kakati twali tuli awo aba National Unity Platform nga bano basinzira mu ggwanga erya America manyi ebibiina ebyenjawulo biina amatabi oba biina abawagiza b'enjawulo mu nsi ez'enjawulo America gamu ku mawanga agali mu bannayuganda abawerako era nga bano abamu beetaba byobufuzi ebyenjawulo abamu ba NRM abalala ba NUP abalala ba FDC n'abalala naye nga neezudde nti ebiseera ebisinga abasingayo babeera ku kiwenda eky'opposition oba babeera ku opposition abasinga ekyo nja kuwa ensonga lwaki wekitera okubeera naye mu kaseera kano kyenyinza okuba nga kutegeeza so bano abakuŋŋaanye ku street za Manhattan bagenze maaso n'okuba nga ate mpozzi bakuŋŋaana ku streets n'ebipande eby'enjawulo nga n'ebimu ebipande bigamba nti Masaka Lives Matter ekwegamba nti obulamu bwabe Masaka nabo bonna bwamakulu nnyo olw'ettemu eribaddeyo n'ebijambiya ebadde bigenda maaso nga munnaaye tebikwatibwako naye waakiri mu kaseera kano byakanga byakenderedde ddala so ng'ate waliwo n'ebirala ebipande bigamba nti a government of dictatorship kwegamba nti gavumenti ya President Museveni yawa dictator yawa nakyemalira abwe bati ipande byenjawulo byadde bigenda maaso n'okuba nga bisoma bano bakuŋŋaanye ajjukira nti waliwo ttabamiruka agenda maaso owa United Nations General Assembly kwegamba ttabamiruka ono wansanvu mukaaga kwegamba mulundi gwa nsanvu mukaaga agenda maaso era bano bwe bageze maaso n'okuba nga bagomba abagamba nti President Museveni engeri gy'atufuzeemu erabika nga emenya amateeka n'eddembe ly'obuntu eririnyiridde nnyo yeetaaga okuba nga tempozi eteekebwa ebbali kale nno bano mukole ekyo jikani President Museveni yadde yayogeddeko dda nga wagamba nti ebisinza okuba nga bitunuulibwa n'okuba nga bigobererwa ge mateeka n'enfuga ey'obwerufu kale nno bano basinze bagamba kale wulira byayogera nga ffe etulaba embeera yeyongera kuba mbi jjukira nti bano mukola kino omubaka Francis Zaake ko Stanley Fred Nyanzi baabadde mu ggwanga lino era nabo bakoze ekintu kyekimu era tebabegattako mu mbeera bwetyo kakati niyo Bobi Wine mu kwogerako eri mu lukiiko ono yagenze maaso n'okuba nga abakakasa n'abagamba nti yes banange ekiriwo mwe abali eyo mwongere okuba nga tempozi mutusapootinga mwongere okuba nga tempozi mubeera mu struggle dictatorship oba obufuzi obwannakyemalira tugenda kuba tubutuula ku nfeete kale nno byebyo ebimu ku bifa mu ggwanga lino erya Uganda kosa tempozi ne ebweru ogwago manyi ffe twabagamba tubajja wano netubatwala ku Africa netubatwala mu America netubatwala mu Asia newalala yonna era ndoza muli gonna mugafuna wetukuwaga e Rwanda wetukuwaga Uganda wetukuwaga e Jordan e South Africa e Somalia wetukuwaga kugali mu Saudi Arabia Omani kosate mpozi n'ebitu by'eggwanga ebirala ne mu America tutuukayo okubanga tukuwaga kinyigo eno okubanga ofuna katolu bwama oluvannyuma lw'amabanja okubanga gamuyinga n'obwavu okubanga omusezi adukidde wa pasita bujinga amusabireko kosa n'okumwaka obuyambi so ng'ate kamilion yatukakasizza nti Bobi Wine ayogera ne Museveni tabawuddiisa boogerezeganya bulungi nnyo ebyo nno bivudde mu kamwa ka kamilion so ng'ate Zari Hassan atabudde ensi oluvannyuma lw'ekifaananyi okubanga kyalabise ng'ate ali mu kunywegera mukyala munne kyalabise bulala era ensi n'egamba yi kakati ate Zari Hassan avudde n'ate nadde eri so ng'ate tamala emirundi avudde n'agamba nti kamilion yayavuwala abafere ba zaabu oba abafere ba golodi e Congo baamubba sente ze zonna ne bazitwala kakati musajja mwavu nnyo nnyini ddala kale nno byebimu ku bifa ku bantu bammwe naddala mu sayidi eno ya entertainment oba mu sayidi eno abantu gye basinga okuba nga basanyukira kamilion avuddeyo n'akakasa ensi n'agamba nti mulaba Bobi Wine kubanga njogerera nti olw'okuba mbunafukamiridde nga bampadde emmotoka omanyi yavuddeyo n'alaga ebiwandiiko by'emmotoka eno okubalagira ddala nti emmotoka ye bagimuwadde erimannya ge n'agamba nti abantu mwogera byonna bye mwogera ne munjogerera bino ne munjogera biri ne Bobi Wine yennyini ayogera wano emmotoka ye baali bagiwambye
eno motoka eno gye baamuwa eri amati oba emotoka eyo eri bulletproof nti yavaayo President kenyini yoi kakuta Museveni ye yamuyamba ko kubange motoka iba jimutiza singate yayogerwa singate yalagira na katibu boy ni motoka iba neta tali nayo na yagama nti okubera yo kwa President yoi kakuta Museveni kwe kwayamba Bobwine okubanga tempo zibamwe motoka iyo yali ewambiddwa owe yali eweyeddwa ekitongole kya URA nga bamusaba ensimbi ezali ebitirivu nnyo nagamba Secretary wa Bobwine ayogera bulungi nnyo direct ne President yoi kakuta Museveni kakati gungambo otya nti Bobwine tayogera na Museveni era nagamba gokakasiza kuki nti Bobwine tasinka na Museveni mwe muddeno kwogera bwogezi temmanya bintu biri munda w'abantu kakati nno okusinza ku bigambo bya Kamiyoni biraga nti Bobwine ayogerera ddala direct ne President yoi kakuta Museveni Secretary oba ayogera naye ate munaye aba ayogera nani kubanga ebintu abantu ogere ntya munaye basoko itale bano yabamanyi okuva n'okudda omukulu wajalaga agenda kola kikulyaki sedu yadi byonna baba babimanyi bulungi nnyo kakati tu wabayogera ne President Museveni teza nti Bobwine ayogera ne President Museveni sina kindi okubanga mu meetinga bigambo bya Jose Chameleone oba Mayanja Joseph sagala mugambe nti byange bibye musobola kumubuuza bamwiza okudda nugamba yabyogeredde mu bimubuuze abimanyi bulungi nnyo era yageze maaso n'okubanga abyogera kakati nno eyo nga nvuddeyo katalo bwama ebintu byekanga bimutabuseeko oluvannyuma lw'omusango okumukka mu vvi Habibu Wembogo yagenda maaso n'okubanga amuwaabira era ono oluvannyuma lw'okuba nti nno kakati ali mabanja omanyi omusango guno bamugamba aliirire Habibu Wembogo ensimbi ezitaka wansi wa kawumbi kugamba zamalidde musanga emyaka gyonna gy'amaze ngamwa kubanga myaka etaano kyenkana gy'amaze mu palamenti omukulu ono abadde mu kkooti nga bagenda maaso n'okubanga boosa kati oluvannyuma lw'okuwangula bagamba katolo bwama aliirire Habibu Wembogo kyenkana akawumbi k'ensimbi katolo bwama mutuufu yadde nga yatugamba ensimbi alina naye alekanga asattira ensimbi zino nnyingi nnyo okubanga munaye awaayo mpebwa atyo mukuliirira nga nekyaliirira mutuufu kyamuva dda mu ngalo kubanga omusango gwadde ogenda maaso n'okubanga guli wakati wa bano wa mpapula ezamutwala mu palamenti naye nga palamenti otogedde ekifo kya Lubaga South yakivaamu dda nozo kirimu omukulu ono Aloysius Mukasa kitegeeza nti munaye kakati ebintu takyabirimu takyali mubaka wa palamenti n'akasente kennyini kalayikanga kakendedde kakati ate nibajja n'olusulako ebbanji eryo eryakawumbi kakati nno akyakanga ebintu bimusobedde era ono yalabiddwako wa Pasita Bugingo ng'agenze maaso n'okubanga amusabira obanga ali mumusabira kosa n'okubanga obaoliawo alina kye yamukwatiddeyo n'amuyambako okulaba nga munaye afuutuka obanga abbulukka mabanja gagenda maaso n'okubanga abeeramu mu kaseera kano naye okusinza ku ye yeewozezaako n'agamba nti nze Pasita Bugingo tuludde nga tukolagana era abadde nga mukwano gwange nti mbadde nzijawo nenaali badde siri mbino mbadde nga nzijawo netunyumyamu nansabirako ng'era omuntu yenna wabeera naye nga kyakanga omukulu ono ayikanga embeera yo yamutabuseeko oluvannyuma ate mpozi omanye ebintu by'obufuzi bizibuzibu bisobola okukeera enkya nebikugaggawaza so nga ate n'okuwavuwaza ebiseera ebimu tebirwa kale eyo tuvuddeyo bwede wadde wambawulira gatali gasanyu omukyala Viola Nakitendo omuyimbi emumanyi yaviiriddwako maama we kitalo nnyo kitalo ddala maama waludde ebbanga nga atawanyizibwa obulwadde ejjukira bava sayidiza eruwero abadde yamujja n'ewaka nga mutwala yamuleeta mu kibuga asobole okubanga amujjanjaba ne munaye tebyatambudde bulungi munaye maama yamututte era kakati embeera ye gyali mufaula na kitende wa muyimbi wamwe so mawulire siga sanyu naye nga etuvuddeyo Zariasan weyabadde aweza emyaka ana mu gumu egy'obukulu okusiza ku birthday gyagenze maaso n'okubanga akulize South Africa ne banne bakyala banne ku certain mpozi n'abantu abala gyatugambye nti banne bagimukoledde yewunyisiza ensi okulabika mu kifaananyi nga anywegera mukyala munne manyi waliwo okwenyegerwa kwa mirundi ebiri waliwo kye bayita peck ne kiss naye kino kyalabikidde ddala nga eyabadde kiss etali peck
ngaline mukyala munne kwe gakyalesewo embeera ey'okubanga abantu basigadde bagamba yi ate zali kino kiki kyabagenda okukoloba kiki kyabakoze kubanga zali ebibadde bimanyiddwako okubanga ate mpozi ye muntu bakiyite ntya bo abaami kwegambanga abaddeko n'abaami ab'enjawulo era nga ye tabakweka ababagamba nti kati ndi nono kakati ono yaliwo era kakati ono mwagalako kinono kino naye ate kakati bagamba nti kijja kitya okubanga ayinza kubanga akyusizaamu ate n'atuuka ne sayidi eri kale basigadde awo naye engeri omukyalo gy'ate erya ntama era gy'atayagala kumanya nnyo bigenda mu maaso nkakasa wanaaba akifunyeeko kopi ajja balambululira omukyalo ntatera kweka bintu bye era tatera kubanga ate mpozi ye kweka kweka ajja balambululira agambe nti kakati alinga ndowooza kwegamba mujogera yaabwe okubeera open ndowooza alinga ono omukyala bad black sigamba mirimu gye bakola oba gye bakola naye mu njogera yaabwe kwe bali open nnyo nti akubawo ekigambo nga bwe kirina okubeera wakikubawo kale naye ajja kuba abalambulira oba munaye yakutte side eyo oba nedda naye gye buvuddeko mutabani we alabikira mu nsonga ez'okubeera ge naye munaye ate enjogera yali positive nnyo ng'alinga wagira mutabani we so ne ku muno bagamba nti munaye oba omwana waba amuwagira okudda eri naye alibanga munaye akwatako wa akwatako eno naye tetujja kubanga tugendayo nnyo just nkumulisizaayo kubanga munaye omanya ebiri mu nsi tamale mirundi avuddeyo n'agamba Jose Camino munaye musajja oyo yayavuwala temulaba kubanga afuka amirira bamuwa mmotoka Range Rover. By the way, Range Rover ebalirwamu obukadde obutaka wansi wa 7 eyaweredda Jose Camino ebalirwamu obukadde obutaka wansi wa 7 naye temulaba kubanga afuka amirira kumuwa mmotoka newakubaddeyo omu ku bayimbi ababalibwa nti bagagga wano mu East Africa naye yagwamu dda era yatukakasa n'ogamba nti waliwo abafere ba Golodi beyalimu abaatwala ssente z'okuzimalawo era nga bano be baamuwavuwaza era n'akakasa n'agamba nti kakati ono ayina kubanga alomba bulombi oba kubeerawo nakusaba nakubanga aweebwa kwe kuyimirizawo obulamu naye kikwatagana n'ensimbi kyayawukana dda ne Jose Camino so ng'ate ogenda okwesanga nti mu bbanga lino n'emyaka gy'amaze nga music ali ttale yaggalwa ojja kwesanga nga embeera gy'alimu eyinza okumukaka okubanga akola ekyo kyagenda maaso n'okubanga akola abamu kye baayise okusabiriza n'okuba nti yeweebula abamu nga bwe bakitutte okuba nti afukamirira bamuwadde emmotoka ku levo ekitiibwa ne kye bamusuubiramu okubanga Dr. Jose Camino. Ronald Mayinja avuddeyo n'akakasensi n'agamba nti nze mbyobufuzi siinaayo future wabula noonyayo ssente era temulowooza nkonti nze ebyobufuzi nalina bye njagala okukulembera oba nayi nnumirwa nnyo abantu bange era banayi njagala nnyo Pulezidenti Museveni nze nali noonyayo ssente simanyi oba yazifuna oba tannaba naye ate kukuba yafunako akubanga tannabi ngambe tannabiddukamu naye natali active nnyo naye era okusinza ku mbeera eriwo ayika kyeyagala oboolyawo ayina kyalabako obanga yakifuna naye nga yagamba teyagenda kulembera abantu teyalumirirwa abantu teyali mu struggle wadde okubanga ate mpozi kugamba ayagala nnyo ebyobufuzi naye munaye ensonga y'ensimbi yasinga okubanga emutwala mu politics kale n'ebyo byebimu ku ebyo ebifa ku bantu bammwe abagwa mu side eyo naddala eya entertainment zo sayina sifa kumata kumira mpeera mwebalinnyo kubanga mugoberera assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.